Wacankalanye embeera z'omusajja mwanyina z'osaana okimanya ekyo baba gwe weenobyanga najja yeegayirira nga weenyiiza ebintu omutaliisa ye bannange bufumbo nabakyobo mwotasanga ngeri ya kitiibwa n'opangulula entegeka z'omusajja eyakuyiyizanga ebintu eby'omu maaso watambulanga ebyabbira mupango awatalinga lukusa lwa musajja era gwe wanyumiza ebintu eby'ekiyaaye wannimbyabimbya abantu b'omusajja nojja ontuuza ku mutto gw'abalyake nakati okumpozesa eja naggomola ntyo n'ebbanga lewamala omukyaye teyandikoogeza bintu bya kiko ekyo ekyo mu bufumbo kibanga kiwejjuwejju nga boolabeera awummudde tannatuuka ate n'okusimba nakakongo kumpaka otyo gwe wayiikiriza omuntu omusiriza atyo waddira obukambwe n'obufuula kyasi okufufuggaza buli kijja ky'omusajja nakati okwogerera nettira ddoboozi ze lwakiwanvumiranga omukengeri eyo kakati mu nsi eno gy'olabeekanudde amaaso ogambo n'obeera otya okutwala ebintu engeri gy'olowooza kwegenese kunjuza muliro kati ogenda okunenya sitaani naye nga bwe yali akukema yakusanga wa ku nsi eno gy'olabeekanudde amaaso ogambo n'obeera otya okutwala ebintu engeri gy'olowooza gwenense kunjuza muliro kati ogenda okunenya sitaani naye nga bwe yali akukema yakusanga wa naye musajja okuza ebyo byogenda olowooza bya kitobe twaliyonka maama gwenera kuba okufuna obufumbo obutya nze ndabanga kunyumunguza bisiriiza ani agibuudde emikisa engeri eyo simanyi ogamba gyakolwa muzungu awo bogamba ziigulwa siringi kati nno olamuza omulala kubangwe n'ebizibu ogenda n'olowooza kyojjanga bigalanjuza nseko otyo ejogo n'okulengezanga abantu otyo bijja kubuuzawo ssa n'oluba toli wa kitalo nga ggwe bw'olowooza twalituula ly'abanene emirembe engalo neyakuwa amagezi okunobewa omusajja teyafuwa mmindi yatikka mbugo nakujjako ekitiyo nakuwa kijiiko kugenda kutikka loole ya mukyanga ebyo bimupangisa emizigo mugiyita mirembe ng'ebwebwegoya kati nno ku nsi eno gy'olabeekanudde amaaso ogambo n'obeera otya okutwala ebintu engeri gy'olowooza gwe enense kunjuza muliro kati ogenda okunenya sitaani naye nga bwe yali akukema yakusanga wa yantabuliro bwe twaliyonka maama leero ate gw'osaabadde bwa ddirisi oyinza okumpa nsonga ky'omusajja bwe yavudde okukuweereza n'abaana olyoka okuba essemukiti ow'ekitooletoole buba owonya otuntuzi bw'abakazi bajja lwaki olowoolezanga ku fronta peegi si oluliru lwa buugi nti ebeera nkolwe omusajja yambuuzizza eggula ekibuuzo laba omusajja yambuuzizza eggula ekibuuzo timwanyinaze bewawola bakubanja laba omusajja bwatuka okubuusabuusa baana kale wati nkuula ebintu n'okatagga bwe bubiina bwe wajjanga weetaba omwo
nakere nyigira kiro bwenge yali Nantebe wabufunamu ki omalozi sekibanja ky'omusajja ye bannange njagala n'okubuuza ani yasuunanga gwe mwaddanga mutamidde wano olulala wadda n'olusiniya nga kuliko ennyaanya n'ebifi by'ennankali lulala wadda n'olusiniya nga kuliko ennyaanya n'ebifi by'emmere kati wali obitwala luddawo eyo lwaki totwalira Mbazira tone n'atereka ate kati olwono mmwe museka munsi simanyi mulowooza Mbazira aliya mwali sibako Mbazira ebigambo tusaasire busaasizi tusaasire ebyonoono byaffe Mbazira akafeero kayimba kyakalaawo nyingi kuba gwe lwokuba lwentwala kokoona kentwala naye musajja gwe wavaawa wava kudda wa birowoozo byantebeerako nawummulamu kwekundabako nga nange nsakakkanyama bona obunkenke kwe baali banteeka nayambiddwa byonna maama byampuuze nga bw'omanya ensi bwesula etukunguza ng'egattikaala beera n'agawumbidde eyo kavubuuse yonna tekubakadde nnyo bona obutenyo gontole tugasse wamu kale naawe bw'otyo bw'osula okupaakupanya nga gy'obiva ne gy'obiraza waakulemye gutyo nno kwalinawo n'atalina ensi bwefuukuuka tewali agyewogoma kale nno wali mirembe misa era bwe tutyo tutambula tulembereza awo okufunira obufunyi obwogerero obuli ekijja n'ofuba ogumiikiriza kisinziira ne mu ngeri gye bitweyoleka kumwe ebijja nga bijonyesa obulamu banange n'owatanya nga mpaawa kukwatirako anti bwe weekubako buli omu alowooza bibye yafunye obuvumu mu ngeri ezesa alabako nze nebyenjagala ennyo ebimu nabyesonye kati b'ensimbi nga sinansombeera agazibu banange mbeera omwavu nga neebawakutulu ebyobugagga bye nnina ngeraageranya ndoboozi lyange mpozi n'ogumiikiriza bona okumaatirangamu ekyo kye nninawo zino mbuto by'otaasakkirira yekya tutuuyano wano n'agazibu ku by'oku nsi omunafu alowooza kuba yajjayole kyenva neesonyiwa ennyo mu ebyo bye sirina ne ku bye nninawo nze nsanga ndowooza kimu osanga n'abakyala najja yeemalamu ng'ola siringi n'amalira yeeweeyo kwene ensi gy'olabe yakyankalanye awomye ekiwanga munda ye nga benzaaya ddala nnamato bw'obeera onoonya ki okuva ku ssuuna kufisiriza ky'onoolya nga lw'ofunye ne lwatafunye musa kimu obugagga buli luddawo bulibeererera waliwo naawe ekyolaba ekisingirira naye weekulidde si kikyo ginoonyako waleeyamatirako n'akupaakupanya bannange by'okugwira n'abisaana bato ebintu byatutuusiriza nga bikontana n'embeera zaffe ez'obulamu abaweefuga endowooza bafumba obubugo ne beeyuna mu nsonda z'endegenyenya waliwo obuzibu obujja n'obuzaabuzibwa nga nti
gasusse ku maanyi ag'obulamu munga ebirwadde bijja mu ngeri etiisa mulimu ebirabwa nga bigwana ku nkanamu naye bannange ensonda z'endegenyeenya bannange ngefubiitika ntya munsaba emikisa ate enzirira ezokkola ezitandikisa anvujja era bamatamu agagengedde mukisa nnabakyogwo oguyongera eddagala ddala omuganga gwatabula mu nkanamu teguliyo nayadde ogugulu alupiya so teri aliyinza kugotogera gwa munne okusinga mu kalamu ttone yansinze nze gwe gwaki ogumpika okuzijjagala tokumala ebiseera ebyo gwe g'owulira nga bana abasokolera zima guja obusomyo wavaawa mwana kyomuwola ali awajja kunebalize tuva mu buto nga tuwoomerwa ebyendya engeri ez'enjawulo abateefu n'abaluvu labanno nabikkuta nkyalina mu ssomero enva nsaasira akaddiye n'omululu mwe mulina beeyisa nnyama engeri etanyuma n'obuli az'amaanyi lyekkubo lyanfunaye yakifuula n'akitongola agaba emigabo n'agyonyeza abamukira ne basinga so bumubuuza kye bamutuma ku by'okunsi banange mwawukana yanjalangala obugalo ebo boosanga ku ngizi emulago nga bamubanja eziriko endagaano empya kama akummanga ebintu ebirala nakufisiriza kintu mmizi mwoyo banange n'omanya newookoma ku byolabako byeweekoledde n'ebyeweekangirawo otudde ate era mwewala ennyo n'emimu emyangu ebyanguyirwa ekyalabiddwa n'ekitali naddala buulugojamye mu nnyanja leeyidde kuntemera ku lwajja obwalema edda n'ebyensi bannange ebyokugwira n'abisaana bato n'ekinvimbi ate okufunguka obubugo olw'obuntuntu ng'obusente n'ebyendya mungu nnina ebirala onfisize emmizi mwoyo jukira nnakugambye ensi yetukunguza nagattikaala beera n'agawumbidde kati nno kwavumuse yonna ne ku bakadde nnyo ko n'enkutenyo kuntole tugasse wamu kale weekubiirizanga nnyo mu kujjukira timukadde akazibu yakubeererawo kaabe mukazi nga yasse okuguma mu bizibu tasaana kwerabira ensesekera ayengeza omwo mwe mulina b'empisa zimafunyo oli naayatulanga ye bw'atatya swala beebabona ddala eyo mu mikolo olw'ebyendya ng'avudde mu okulya nga ye takyawemula ensonga eyo weewava akazaalabulwa kubulwa busoobozibwa ku byetuusaako ziriŋŋana abalimisa ebituusiddwa engeri y'eggunju nga ye yeziba ekizibu nga ggwe ddala wava ku ky'okuswalukuka ebimpemempeme ebyo naawe byowulira ebiwema mpaka ne ku nsigo gye kyandisize kwe kwefuumuula owombesola eggumba ebintu by'ensi bibuzengeraageranya era okusinga byagala kwekenneenya emize egisinga tegifaanana bannyini gyo mwegendereza ennyama ligeebikka emisege n'ensonyiwenga ennyombo nga mukyali ebuziba n'enzizaayo emisango ekyukanyisa ennamula kuba si misango gye gitwejjeerezesa wano omusazi gwe mutenda obukambwe ennyo kyekyo kiiso kya mbuzi kirekerera eyasse ne kikanuulira obukodyo bw'abaaga ekyo n'enkejjo ogw'obutemu etenda luti nga ne ku mbizika ku mmese nga ne ku mmese